Mwana gravity nga akyalumya amannyo. Yagambye oba ettaka ligaanye. Alina eddene oba nnyimi. Zikampeyo akanga akatono n'eddwaliro likole ki? Lizimbibwa ekikulu ddwaliro. Era okukkakana ng'atusitudde ng'atututte ku kakikumi ku kikumi ke k'abaddeyo ayinawa. E Busaabala. Ak'ekinaku. Agambye. Nze kaakati ati sikanjira nsigala mu muzigo. Kambe ku ttaka ly'omusajja. Nze mpaddeyo. Era kati yamaze dda eddwaliro yasoose kufuna gawuni. Anti yamadde mbuuza kati n'omulimu agwagala gw'obusawo. Era ndowooza mu process nga tuli mu kuzimba eddwaliro agenda kuddayo asome. Oba neno n'okubeera munna appropriator ayina twatulowooza ekintu ali kyakimanyi. Asobola kuba mukyala we musawo. Ne baji yafulumye dda. Bagamba nti oyo omusajja yenna nnyini restaurant eyo hajalu nabeera tanga tabayi kukola pirawo. Yayiga buyizi. Kati oyina okukyambala. Otandikira mu kuloza munnyo. Oyinza osanga haja amanyi okusiika kyapati. Ebbanga ly'amaza. Misaki nga tugamba tamanyi kunyiga ttooke. Kakati kitegeeza nne nga yatandikira wa ku kifi. Tigeroza ku kifi kinoza omunnyo. Okay. Soka otuwa omukulu. Kubanga ddiwe mwali Busaabala Medical Center. Ettaka lyange ttimu. Ntegeera nze alina akatini nsazeewo nkeggyeko. Ntegeera tugazimbeko eddwaliro. Tusobole okubeera nga tulina kye tugasizza community. Nga tuve mu bino simanga abayimbi tebazimba balya kirudu. Leero kale katulye Busaabala Medical Center. Eno ensonga engeri gy'etali mu nsonga yange ng'omuntu. Kiba kizibu kya givaako. Nze kati ndi ddoboozi lya mutuuze w'Obusaabala. Okitegeera so basabira eddwaliro. Ngenda basabira ebintu bingi munnange. Ngenda sabayo ka center, ka community center nk'abavubuka. Nga waliwo zi basketball, waliwo emipiira abaana bye bazizannyira. Nga basobovugirawo skate okitegeera. Ngenda saba ebintu bingi. So nali myaka emirala abiri okuva kati. Busaabala lijja kuba ate ng'eri ku mutindo ate mulala nnyo. Sigenda kwesimbawo wantu wonna. Siri politician, siina ludda. Nze siri wano, nze siri wenaale. Sibirina sibitegeera n'ebitabo byange bitini. Tegeera naye njogera endowooza y'omuntu yenna yenna. Kye yandirowoozezza, kitegeera ekigasa eggwanga. Kwe eddwaliro teririiko mbulyange. Gravity naye tulina bazaalinga ngero nfume. Tisimanyi oba simanyi oli nti wabanga oba ezzike liri mu nsaasire. Gera olugero. Nedda, kigasa bwe katugambe nti oba waliwo oba tugambe empologoma simanya eri ku kizinga einako emiyembe oba simanya gw'oli ku lukalu. Oba ontegeera nti simanya kati okola otya obufuna emiyembe egyo. Nti simanya nti weefulanga akasukayo amayinja ne kasukira emiyembe. That's what I wanted to meet. Kakati, tuli mu desperate times. Kati eggwanga lino ligenda kuliibwa bagezi bokka. And trust me, gravity y'omu ku bagezi eggwanga lino lirina. Mu kaseera nga bu gavumenti banoonya ani ayinza okumutusunirako ne bw'atusunirako musunire bw'ati. Ne bw'atatiiriika musaayi. Gwe n'olukakasa nti osobola okumutusunirako. They will support you. Kakati wiiki ewedde yonna ensonga y'eddwaliro ebadde nnene. Kakati tusobola zimba eddwaliro eryo. Ab'e Busaabala ne bafunamu. Services bajja ziba bazikoze ki? Naye ku ttaka lya gravity afuuka proprietor nannyini ki? Ddwaliro. Kati olutalo nga luwedde, gravity engula ajja kwambala ya ddwaliro. Oba kye nkugamba okitegeera. Kati at the end of the day Africa stagena yina afuna service. Ajja genda afuna service. Kicho ngamba ku gravity. Wabula gravity naye ajja maliriza engule gyayambadde nga mbyo obugagga bya yina muki? Eddwaliro. Naye nga abaani abamuyambo diteeka ki? Ebusaabala gavumenti yennyini. Ondegedde. Kakati nze gravity that is a plus mugezi. Agenda kukozesa okuyaayaana kwaba n'okunoonyaayo n'oline bwamutusunirako busunizi bw'ati. Ekyokubiri, gravity indirectly alina picture gy'ayambadde, gy'ayambala, ng'alina gw'akola bw'ati.
Mwemichi wovudi. Elapu embozi ya gravity inabeeruma. Inabeeruma nye. Inabeeruma nye. Msiza te yebase. Kubanga ate ye achitademu nebi kora. Are gravity wali walu kasente. Nkanyiko. Njanga loba gamba na dalaba social media. Gravity sinti no taina bigambo vya mwe. You're not the target. Kalinzele chumbuba ana wano. Ye watu nuzo emundu ye buwati alaba u. Atene gwemuloza gwakuba, si gwakuba. Exactly. Mabala biro kumbi muloza ali kuchagwa nyineda muganda wange. Era ye gubakuba, aga ulira muno bwebati. Kacho nze nchilesa unayenze kuunze kuwa watuze bwebu sabara, edua ilu mugenda difuna. Tuwefunele, ayawai. Tunawata tuina kubo nga tatuina na duwari. Atela mubi yona tumaliza mweno mkasila kano ketulimu. Bobango ino mkisa uosu ulo kufuna naba kweto deni bafuna. Gendo ufune. Tufune. Aono DJ Eric from Uganda. He's a legendary DJ. Bobato mumanyi, oli gwali munse nchamu. Mujabuza yani. Yavudeyo na agamba, the land in Sabala is mine. Bobo ina legal documents ziteke kumeza. Fire kumeza. Teka wano tubirabi. Eriko majja kukakana. Wetulaga wetuna mtu nuzao. Majja kukakana. Mwali sase mtu nuzao. Tufuga kino. Tufuga kino. Tunakugata mweda. Iii. Banai, Uganda ishimoto kachia migati chagwa. There is someone, eangamba. Bazadde bafubala babo. N'omugamba ngenda mu nsi za bweru abasinga tebawagira. Osoka tuka yo n'omugamba mama. Osoka yo n'omugamba etano grabye. Nti kati ndiwa no. Naka makali mwana wange nkusabira nga tewangamba. Kati wana kimuka kye migati kyagwa. Gwe joko mu okujja mu emigati tuna balancing leri ngo budde bugenda bwedde. Ababinyumirwa of course nga liri paze yaga ibino byenjagalira ddala. Awo buddewo. Teri kuvaawo. Kale katoleje china gwera. Aneze gravity. Genda maso. Genda maso. Kupanga vinse genda kutubuza. Ana fajia kutubuza. Anga tukadie entitata wayati hilanga. Chichi wafuna mu. Kati nao the problem genda biwa na mchitu cha gravity. Mwa kuchugu wa mu. Kutegira jaga. Kankubudi everyone would. Anti ila chili buwe chiti. Omu tukatelaba. Ye nga mkuluka plani ye. Yaga tunuzenu. Na tuwa wanga tuzenu na itawano. Kati muta andiso tegira. Hati kakati wachigendo kunyumira. Guba katunuza mkuvaku kweru anako. Tasobola. Ya mgeza haba singa ya gula badda. Bamu gamba damu kumwana. Boyaba. Guba katunuza mkuvaku kweru anako. I know. Yeah, makes sense. Kugama kakati omugati baku jamu kamwa pepepepe. Atela jana mwenye nyo. Jani ya kujamu omugati ya inachaina prime minister. Aina chio mulala sija mugamba wana. Kati ya wali obuzibu. Arenga gravity ali smart nyo. Awunze mvudewo. Kakati. Olino rugambo mwana uo. Mwana uo omukazi olino rugambo. Zangubuni da. Arenga gravity watambulira wana. Bana muko watamada. Kakati feno tulikucha dono wana. Tunyamirwa. Tulinze bili ya wei mkara. Kama katunda wangazo mwana chagulanyi. Bani, yasuze njela wachi tomutuwe muli na muna ogaga wala. Chiche tuwaku, yalinga syndicate, wamza nyako. Hey. Okubo wano nengu ya gala shootinga wali. Kati walo wabali wana batali gitize vaku Bobi Wine. Gwamita ina chagaza Bobi Wine. Goza gwamita msiwa na maita mwari wali ya bagazi imba. Aha. Nevi nobi ya kulagani ya inemba vukakati. Njoro rema tuwa amulabi yeko. Namaku.